الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين متين لغنا عملونجي إلى مجفقا الله تبارك وتعالى ومرزوه بتوند قد سبه وكسوك ساسل نمين بكم بك محمد صلى الله عليه وسلم عبيتي وأبكرزا تجين دماسو n'omusomo gwaffe nga tusoma ekitabo ekiyitibwa Abashii-a Bebani Manhum Ashii-a Abashii-a Bebani. Omulundi oguwedde twalaba ensonga eyatuwandiisa ekitabo kino. Olwaleero tugenda butereevu ku mutwe ogugamba nti Manhum Ashii-a Abashii-a Bebani. Omuwandiisi waffe agamba bw'ati, agamba nti ebyafaayo by'eddiini y'Abashii-a biwanvu nnyo era tebisobola kuleetebwa mbugazi mu kitabo kino ekifunda ekigendereddwamu okukumanyisa enzikiriza yaabwe osobole okubeewala n'okubeewazisa Abasiraamu abalala. Wabula mbufunze ennyo, kikulu nnyo okumanya omutandisi w'ekibiina kino. Kikulu nnyo okumanya omutandisi w'ekibinja kino n'ekigendererwa kye mu kukitandika n'emisingi kwe yakizimbira. Omutandisi w'ekibiina kino ya Abdullahi ibn Saba al-Himyari, Omuyudaaya eyasiramuka mu bunnanfuusi n'ayolesa okwagala okw'ekitalo eri omukulembeze w'abakkiriza Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Oluvannyuma n'atandika okugamba nti Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ye yali agwanira obukulembeze oluvannyuma lwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam okusinga Abu Bakari ne Omar ne Uthman. Ali yali agwanira okulembera Abasiraamu okusinga Abu Bakari ne Omar ne Uthman. Era nti Nabbi yaleka alagidde nti Ali yalina okuba khalifa oluvannyuma lwe era n'akafuwaza bassahaba bonna mbu olw'okwegatta ku kulyazaamaanya Ali radiyallahu anhu ne batamuwa bukulembeze oluvannyuma lw'okufa kw'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Naam, nga tuyimiriddeko wano barakallahu fiikum ab'ebitiibwa abakkiriza, kikulu nnyo omusiraamu okumanya omutandisi w'ekibiina kino, ekibiina ky'Abashii-a, kitwongera okutegeeza buli lunaku nti ddiini eyeetongodde eri wali wabbali eri wabweru w'obusiraamu. Obushii-a tebulina kakwate konna na ddiini ya busiraamu, illa nifaqan wa zandaqatan, okuggyako okubeera nga babwerimbikamu ne babaako ebigambo bye beeyogeza mbu bayitibwe Abasiraamu, naye ng'ekyo kyonna oba ebyo byonna babikola nifaqa ne zandaqatan, babikola lwa nifaq bunnanfuusi, basobola okutuuka ku bigendererwa byabwe era nga babikola mu mbeera y'okubeera nti omuntu bw'abeera ng'akoze obulabe ng'asinziira munda mu kintu ayanguira okutuuka ku mulamwa gw'ayagala okusinga omuntu asinzira ebweru. Mukimanye abalungi abakkiriza nti eddiini y'Abanasaara abagoberezi ba Nabbi Isa alayhi salaam yali ddiini ntuufu, yali ddiini ntuufu. Isa mutabani wa Maryam, nabbi wa Allah mulamba, Allah yamusindika ajja abantu mu buze abateeke mbulungamu n'abalagira basinze Allah yekka. وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. ابانج مو ابانا با اسرائيل نبي عيسى بقول ابغام انت ابانج مو ابانا با اسرائيل مسينز الله يكا ومرزو وانج ارا ومرزو اموي انه ما يشرك بالله كمانغ مزمدلا ادي غتكو الله فقد حرم الله عليه الجنه اكي ما نينت الجنه كو يي رسوبو تاغندا جي ينجرا وماواه النار اغندا كونزكلا موليرو wama lidhalimina min ansar, era mazima ddala abalyazaamaanya tebagenda kufuna mutaasa.
abagamba bino yani ye Nabbi Isa alayhi salam. Olwaleero Nabbi Isa yani olwaleero Nabbi Isa gye bali mwana wa Katonda bamusaba butereevu bakawangamula butereevu nti Yesu amala. Walu n'ebitundu emanyiddwa nti wali ku Yesu amala. Yesu amala totubuulira Katonda totubuulira ani Yesu amala. Bamusaba butereevu bye baagala abala basabikira maali amaali omutuukire nyina wa Katonda tusabire ffe aboono abalala basaba Mwoyo Mutukuvu abalala basaba kyonna ekibanguyidde kibasaba naye nga yeddiini Nabbi Isa alayhi salaamu gye yajja nayo aljawaabu la. Baava batya ku mulamwa? Baava batya ku mulamwa? Kimanyiddwa nti nno Abayahudi bakkiriza Nabbi Musa alayhi salaamu ne bagaana okkiriza Nabbi Isa alayhi salaamu era ne banyiikira okumutta era beewaana nti baamutta. Allah baradda agati wama kataluhu yaqiinan ma kataluhu yaqiinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala yasutula Nabbi Isa tebamuttangako ne baagaana okukkiriza Nabbi Isa alayhi salaam abayahudi era baamulwanyisa era baagambanga nti mwana wa bwenzi era bakasukiranga maama we Maryam alayhi salaam teri mukyala mwenzi baagaana okumukkiriza ate baaba nasara ne bamukkiriza abanasara ne bamukkiriza abayahudi baayagala okwonoona eddiini y'abanasara baakozesa omusajja omuyahudi ayitibwa Pawulo. Pawulo yali tasobola kubeera ng'atuukiriza omulimu gwe ng'asinzira mu Buyudaaya kubanga tebaali mutrustinze muyahudi. Kiki yakola Pawulo n'asalawo n'ayingira obunaswara nifaqan mu ngeri y'obunnanfuusi. Olwaleero kye bayita New Testament endagaano empya etambulirako eddiini y'abanaswara olwaleero yekubyeko mabaluwa ga Pawulo nga nabo bennyini nnyini bagataddemu butondi ebbaluwa ya Pawulo eri Abafiripi, ebbaluwa ya Pawulo eri Abefeso, ebbaluwa ya Pawulo eri Abasasalonika, ebbaluwa ya Pawulo eri awamu n'ekyo ng'eyo ebbaluwa ey'omuntu omuyahudi. Si nti bigambo bya Allah wadde nti bigambo bya mbaka Muhammadi Nabbi Isa alayhi salaam wabula butereevu nga bakisoma butereevu nti ebbaluwa ya Pawulo ne batambulira ku obuze obw'ekika ekya waggulu kasaba kiteeka mu ntebaga nti Pawulo ayogeza mwoyo. Pawulo ayogeza mwoyo yajja musajja wattu n'ayagala nnyo wadde yaisooka kulwanyisa nnyo Nabbi Isa n'amulwanyisa. Isa n'atuuka n'okola ati n'okuttibwa mu nzikiriza yaawe n'atuuka n'okuttibwa nga Pawulo ali omu ku abamulwanyisa. Oluvannyuma lwa Pawulo maadha lwa Nabbi Isa okuvaawo Pawulo ate n'ayagala n'asiramu n'ayingira obunaswara ate n'abwagala nnyo ate n'abulwa era n'atuuka okubeera nga yadikiteetingira eddiini yaabwe eyo nno ye dalal al mubin. Aina risala allati jaat min Allah subhanahu wa ta'ala obubaka Nabbi Isa bwe yajja nabwo buli luddawa lwaki sibwosinza nabwo? Aina risala aina sunna ziriwa ezo Nabbi Isa alayhi salaam ze basomesa? Tosingaana injil enkuume bigambo bya Allah tibaliko wadde okusingaana nti bigambo bya Nabbi Isa alayhi salaam bibaliko wabula ne basingaana nga bali ku ddiini ya Pawulo. Ekyo nno kyabakolera bulungi nnyo era baasobola okutuuka ku mulamwa ogw'okusaanyaawo eddiini y'abanaswara ne bagijongolola n'efaanana olwaleero nga bw'ogiraba ng'omuntu ayina buzibu kugenda n'afukamirira akawumbe kabiikira Maria kakakasa obulungi nti omusajja omubumbi yagenze ku musaalu n'akuŋŋaanya ebbumba n'akuŋŋaanya ki n'akwata omuyiko n'akabumba n'agenda n'agula langi n'akasiiga n'agula langi n'akatako bulipusitiiki buno obw'ekigundi n'akayita nga bakasitudde ne bakasimba ku kafo ogenda okulaba nga baawo bazze bafukamidde basaba bakaaba balaajana obubuze obw'ekika ekya waggulu. Baabutuukako batya? Baabutuukako nga bayita mu kkubo ly'Abayahudi abannanfuusi abayingira mu ddiini yaabwe mu ngeri y'obunnanfuusi ne bagitta na bw'ekityo baalowooleza ddala kino kigenda kukola ku ddiini y'obusiraamu ne basindika omusajja oyo Abdullahi ibn Saba al Himyari yali musajja mu Yamani nga Muyahudi n'asiramuka nifaqan ku mulembe gwa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu n'alowooza nti nno agenda kusobola okusaanyaawo eddiini y'obusiraamu. La shakka fi dhalik wala raib tiyali tasobola kugisaanyaawo nga Allah yamu okugikuuma wabula teri kubuusabuusa konna nti fitina ye yabuna n'ebaako abantu bye yatuukako ng'olwaleero bye bayitibwa Abashii'a abaakwata ekkubo ly'omwami oyo Azindiq al Khabith
ayitibwa Abdullahi ibn Saba alayhi la'anatullah. Na bwe kityo olwaleero eddiini yaba Shia, diini yaba Yahudi, kikolo kyayo Bayahudi bagikwata ne bakwata obuufu bw'Abayahudi abo nga buli yenna eyalina obulabe ku ddiini y'Obusiraamu min ayi ta'ifa kana mu buli kibiina kyonna gye yasinziiranga, oba yalimba Amajuusi, oba yalimba Nasara, oba yalimba Yahudi, oba yalimba Nanfuusi, buli yenna eyalina obulabe ku ddiini y'Obusiraamu yasobola butereevu nnyo okufuna ekibinja ekyerimbise mu Busiraamu kyasobola okubeera nga yeerimbikamu n'ayimirramu asobola okubeera ng'asaanyawo Obusiraamu. N'osiŋŋaana Arrafud, Obushiya olwaleero nga ye majima y'abazanaadika ne bamalaahida ne bamunafiquun, buli yenna eyalina enge ku Busiraamu yafuna akabinja mwe bakuŋŋaanira bonna ne babeera nga basinziira omwo okusaanyawo Obusiraamu. Era bwe baatuuka omwo ne balyoka batandika okuteekawo ebikolo ebinene ebisaanyawo eddiini y'Obusiraamu nga bw'ogenda okubimanya mu maaso biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Katugende mu maaso. Omuwandiisi agamba nti oluvannyuma ng'ali wamu n'ekibinja ky'abannanfuusi ne bazanaadika, zindiki yaani bazanaadika, twategeeza ki wano? Ye muntu alina ekigendererwa ekibi eky'okusaanyawo Obusiraamu naye nga tasobola kukikolera wabweru, n'asalawo yeefuule Omusiraamu asinziire mu Busiraamu okusaanyawo Obusiraamu, asinziire mu Busiraamu okusaanyawo Obusiraamu. Asobola okuba nga asinzidde mu Busiraamu, naamu aba asinzidde mu Busiraamu mu linnya, so si kuba nti ali mu Busiraamu nga haqqa Musiraamu, la abeera kafir, abeera munafiq, abeera zindiq iyadhan billah. Naam, oluvannyuma ng'ali wamu n'ekibinja ky'abannanfuusi ne bazanaadika abakaafu yakawangamula nti Ali ye Allah subhanahu wa ta'ala yennyini, Abdullah ibn Saba yakawangamula nti Ali ibn Abi Talib ye Allah yennyini. Laba gye yatandikira, yatandika agamba nti bannange Ali yali azaamanyizibwa obubaka bwali bulina kubeera bwa afwan khilafa, yali agwana okulembera Abasiraamu, yalina oluganda ku nnabbi Abu Bakari si wa lulyo lwa nnabbi. Kakati Ali yali agwanira okubeera nga yakulembera Abasiraamu. Laba gye yatandikira, basahaba abamusinga okutegeera Allahu subhanahu wa ta'ala abaliwo n'ombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, Allah beyasiima tebabitegeera bwe bityo, tiatekedde okulembera Abasiraamu, atekedde okubeera nga ali mu famire ya nnabbi sallallahu alayhi wa sallam. La, tetulina daliiri yonna nga nnabbi sallallahu alayhi wa sallam atulaga nti atekedde okulembera, ayina okubeera ng'ava mu famire ya nnabbi sallallahu alayhi wa sallam. La, bal yagamba alayhi salatu wassalam ti al a'imma min quraish ba a'imma bakulembeze bamwe bavemba quraishi, bwatu byagamba basahaba Abu Bakari Siddiq radiyallahu ta'ala anhu quraishi, nabi sallallahu alayhi wasallam yamukulembezanga kumulembe gwe, nasaza basahaba nga nabi sallallahu alayhi wasallam wali ittafaqa asahaba, basahaba bali bakyegatta konti ashrafun nas, abasinga ebitiibwa bonna ye Abu Bakari baada rasuli sallallahu alayhi wa sallam, thumma Umar oluvannyuma Umar, thumma Uthman oluvannyuma Uthman, nga Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu yagamba nti kunna nufaddil warasulu sallallahu alayhi wa sallam fiina, twali tusukkulumya nga ne nabbi waali muffe mulamu atulaba, Aba Bakarin nga tukulembeza Abu Bakari, thumma Umar oluvannyuma Umar, thumma Uthman oluvannyuma Uthman, warasulu sallallahu alayhi wa sallam fiina, nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam waali, nga waliwo abantu b'omu nnyumba ye ngaani nga taata w'omuto Al Abbas, abantu b'ennyumba ye ngaani nga Ali ibn Abi Talib n'abalala, ne kaanu yufaddiluuna Aba Bakirin thumma Umar thumma Uthman warasulu sallallahu alayhi wa sallam mutawaffir baina aidihim, nga nabbi waali walam yakun yunkir alayhim shay'a, nga talina kyonna kyabanenyako kwekyo kyebaakolanga alayhim salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Naam, tugenda mu maaso, barakallahu fik. Oluvannyuma yakawangamula nti Ali ye Allah subhanahu wa ta'ala yennyini. Ali radiyallahu anhu yamunoonya amutte kyokka n'adduka n'abula, oyo yani Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba
yatandikireri yawunzika gamanti Ali ye Allah tabaraka wa taala yamunonya mutte wabula oluvannyuma nadduka nabula wabula biyakwatako bonna yabasuula muliro ni babengeya Ali ibn Abi Talib abantu bonna abaali bagoberedde omusajja ono Abdullah ibn Saba nakuluma Ali abatambula nasinga n'ekibinja kyabavubuka ni bamugamba ati anta huwa gweye Ali kyavaba buza nti man mutegezani ni waddamu bamugamba ati anta huwa gweye nabagamba nti mutegezani nabagamba ni bamugamba nti anta Allah gwe Allah subhanallah Ali agamba ati falamma ra'aytu al-amra amra munkara ajajitu nara wa da'utu qambara binarabe songa nge nsusseko nenkuma omuliro nempita omukozi wange gwe bayita qambara nebakola omuliro ogwo nebagukuma nebabanoonya n'abasiraamu abaaliwo nebabakunganya abaali bonna ku nzikirize eyo abagamba nti Ali ye Allah nga Ali kimuyituliddeko awunze n'abakwata n'abasonseka mu muliro bonna n'akuma omuliro bonna n'abasuula muliro n'abokya wano nno wewava hadith ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ibn Abbas yagamba ati law kuntu ana singa abadde nze laqataltuhum naali basse fa inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qala kubanga mazima ddala ombaka yagamba ti imaga man baddala dinahu faqtulu hadith al-bukhari man baddala dinahu faqtulu oye nakyuse eddiini mumutte walakin naye lama harraqtuhum salibu chizza لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كبان النبي صلى الله عليه وسلم أجابت لا يؤذب بالنار إلا رب النار تريا بني رزانا مريرو وكجاكو أمرزي ومريرو وكجاكو أمرزي ومريرو يكا الله يكيزو كبيرانا أبني رزا يشين رجونا نو مريرو نقول يتيو علي ابن أبي طالب رضي الله عنه يبقوا عطا نابوشا فجمرو كبيران تنو أبوشا إيه عبد الله بن سبا يدوكا ناجين دي يجالي يجين دا nabiranga aina enzikiriza ezenja ulo ziyatandikira yo nga enzikiriza itibwa ya raja jojja okulira biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katugende maso eshigende lwa chomukafu ono chali kya kusanya obusilamu nga busanyiza awo munda okimanyi bulungi nti abakristayo abagoberezwa nabi Isa alayhi salam bali ku dini ntufu okutuusa omuyudaya aitibwa Paulo bwe yabeerimbikamu n'abayingizaamu enzikiriza y'okusinza nabbi Isa bwatyo n'agootaanya eddiini yaabwe yonna n'agijungulula okutuusa lwe baasigaliza ddala ekyupuli kyennyini era Bayibuli yaabwe olwaleero endagaano empya ejjudde mu mabaluwa ga Pawulo bali ku bukaafiiri bwa Pawulo so si ddiini ya nabbi Isa alayhi ssalaamu bwetyo enkola y'abayudaaya bw'eri okuva edda nedda era nebuni saba omunnanfuusi omuyudaaya kyekyali ekigendererwa kye Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala omanyo wechitibwa ennyo amaze emyaka lusanvu mwendanga afudde akubulira omutandisi w'eddiini y'Abashia enzikiriza ye n'ekigendererwa kye mu kutandikawo eddiini eno yagamba bwati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala agamba Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ti, wa awwalu man ibtada ar-rafdha Abdullah ibn Saba al-Yahudi omuntu yasookera ddala okuleeta bid'a y'obushia eyatandikawo enzikiriza eno ey'obushia ya Abdullah ibn Saba al-Yahudi wa kana munafiqan zindiqa yali munnafusi zindiq arada bidhalika ifsada dini al-muslimina kama fa'ala bulis sahibu ar-rasail allati bi'aidin nasara haythu ibtada'a lahum bid'an أفسد بها دينهم وكان يهوديا فأظهر النصرانية نفاقا لقصد إفساد ملتهم من بقال الشيخ السلام ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى بسنان مجتبه مختصر الفتاوى المصرية لابن تيمية بيجي سوكا ماذا مجلد أوغو سوكا بيجي يشكمي أتانو ممكاغا أقام ببغات ابن تيمية رحمه الله agamati atandi kawenzikiza yobu yahu yobu shia ya Abdullah ibn Saba al-Yahudi wakana munafikan zindika yani munafusi zindika arada bithalika ifsada dini ilmuslimin ya yagara okubeiranga aita mkubeirio
okono niddini yaba silam kama faala bolis sahibu rasail alati biaidin nasara nga paulo nanyini mabaruwa agali madha agali mbitabu yaba nasara haithu butada alahum bidaan bidaan afsada biha dinahum buyabata andi kilao zibida inkola itali muddini obi inkola isali muddini ya nabi Isa alayhi salam afsada biha dinahum iddini ya winabe ilanga ya jono na yonna nga koze sa bida ezo ziyabata andi kilamu oba ziyabata andi kamu isali muddini ya we eyo ya walikibu wako nabi Isa alayhi salam Sheikh Salamu Taimiya gamba tu wakana yahudiyan Paulo yalimu yahudi fa adhhara an-nasraniyya nayo lesa obunaswara nifaqan ekyonno nga kikola mu bunnanfuusi li kasdi ifsadi millatihim ngekigendererwa kye kubeera nga ayonoona eddiini yaabwe. Bino bigambo biwandiikibwa Sheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala emyaka egisukka mu lusanvu akulagaani eyatta eddiini y'abanaswara Paulo na kulagani atandiki dini ya Wayahudi wa hakadha na wechitio barakallahu feekum katugende maso yena abagoberezi be kibasokerako chali cha kafuza ba sahaba erange kigendwa chokuba kafuza cheyoleka bulungi anti olutindo oluyunga abasilamu ku nabbi wa sallallahu alaihi wasallama rubarukutuseyo atani aenza okututusa ko Qur'an eyasiba ku nabbi sallallahu alaihi wasallama okujja ko basahaba be ye ani ayinza okututuusa ko sunna ze biyalagira nebiyaziiza nebiyakola abatali basahaba be abo abawangala naye okuva obubaka lwebwaka okutuusa kufa kwe yeffe tusobola tutya okuba abasiraamu nga basahaba abatuusa ko eddiini era Allah subhanahu wa ta'ala byawana mu Qur'an n'abatukuza mu ayati empitirivu bakafiri ekyewunyisa ennyo kwe kubanga ekigendererwa ky'omukaafu ono Ibn Saba Paulo wa Abashii-a kyatuukirira mu kibinja ky'Abashii-a era Abashii-a bakkiriza nti basahaba bonna okujjako basatu bokka bakafiri abasatu abo bebaliwa ogenda bamanya mu maaso kino kyabaggulirawo teeka ebirowoozo ku nsonga eno kino kyabaggulirawo kiriwa ekyokukafuwaza basahaba bwera yagalo baka afuza yakola atya yagamba nti ali yalegwa n'okubeera omukulembeze era mbu ekitabangawo mbu nabbi sallallahu alaihi wasallam yali kaalamye nti alina okubeera omusika oluvannyuma lwe ye Ali ibn Abi Talib ekyo nti tekiriko bujulizi bonna kiba kubanga kiriko bujulizi basahabe baali kulembedde okubuteeka mu nkola ebinene ebisingo gamba ali abakulembere ebinene ennyo Allah bagabalwani ya mukubulye ne bawaye mali yawe ne mibiri yawe ne bagenda ne babatema ne babatta okugamba nti ali atukule mbere kyali kitono nnyo okusinga okwata ebitalo gendo kuona fisabilillah kyali kitono nnyo okusinga okuleka wa makaga abwe gebalikawe Makka ne balikawe mali yawe ne balikawe buli kirungi ne batambula ne bagende e Madina ne babere Madina nga bagwira nenge ewaabwe baleka bavayo bagagga nga bali bulungi kyali kitono nnyo kino kyabaggulirawo omulyango omugazi ennyo ogw'okutyebeka mu ddiini y'Obushiya buli kyebaagadde n'okuwakanya buli kyebaagadde ekyo kaafuwaza basahaba kyabaggulirawo omulyango omugazi ennyo ogw'okubeera nti baddembe okwogera kyebaagadde okuteeka mu ddiini ya Allah kyebaagadde n'okubeera nga bawakanya buli kyonna kyebataagadde mu ddiini subhanallah anti hadithi zonna ezaali bakomyeko mbu zogerwa bakafiri abakumpanya abalyazaamanya mbu n'olwekyo tebasobola kuzikkiriza buli hadithi eyalikomye ku Bashii-a munnange kino bukafiri wano muwakanyiza obusiraamu wano mufulumye ku busiraamu wano mukontanye ne aya eno wano ngagati aa ezo ayati abazogera bakafiri abazitusaako bakafiri abatusaako Qur'ani bakafiri Qur'ani abaji kunganya bakafiri ebigawo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam byayogeyo ababitutusaako ba Abu Hurayra ba Ibn Umar bakafiri bino byonna nga bogenda okubiwulira mu maaso mu ddiini ya bakafu bano alaihim la'natullah wal malaika wan nas ajma'in abakafu abo rurango
abatulina mulamo gonna wadde akakwate konna ku ddiini y'obusiraamu. Enkomerero Qur'ani bagikubamu ebituli era tebakkiriza nti nzijuvu era mbu balina ezaabwe ez'ekyama nabo ze batalabangako eziyitibwa Mushaf Fatima ne Mushaf Ali nga byonna nga bw'ojja okulaba obubuyabuya buno mu maaso. Hadithi zonna nfu mu nzikiriza yaabwe, hadithi zonna eziva ku Nabi sallallahu alaihi wasallam nfu, mbu okuggyako eziva ku ba Ahlul Bayt ab'omu nnyumba y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okuggyako eziva ku ba Ahlul Bayt ne ba imaamu baabwe 12 nga bw'ojja okulaba mu maaso. Ebitabo bya hadithi byonna abasiraamu bonna bye beegattako nti byetesa obuluŋŋamu obwava ku mubaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ahmad n'ebirala byonna tebikola Abashii'a era balina ebyabwe ebijjuddemu hadithi enjiye ezibawa ebbeetu okola buli bushiriku n'obunnanfusi n'obwononefu. Ebimu ku bitabo byabwe bye bino wammanga: ekisooka Usulul Kafir, ekyawandiikibwa omumanyi w'obukafiri bwabwe ayitibwa Al-Kulaini. Naam, ekyo nno tugenda kiraba nnyo. Ebigambo by'obukafiri ebisufu bijjudde mu kitabo kino ekiyitibwa Usulul Kafir, ekyono Sara Kafu ayitibwa Al-Kulaini. Ekitabo kino tugenda maaso, ekitabo kino kye kisiŋŋaanibwamu hadithi enjiye ezimbirwako eddiini y'Abashii'a era bagamba mbu kisinga Sahihul Bukhari ejjudde mu hadithi z'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Usulul Kafir kikubyeko hadithi ezikkiriza shiriki, ezigamba nti Qur'ani si nzijuvu, eziragira okusinza ba imaamu baabwe n'obukafiri obulala nga bw'ojja okulaba mu maaso. Ekyokubiri, man la yahduruhu alfaqih, ekya Muhammad al-Qummi, ono y'omu ku bakaafu abamanyi baabwe, abakaafu ab'olulango, kikubyeko buli kika ky'obukafiri nga bw'ojja okulaba mu maaso biiznillahi ta'ala. Ekyokusatu, al-istibsar, ekya Abu Ja'far at-Tusi. Ekyokuna, Biharul Anwar, kino genda kiraba nnyo, bali kyogenda okusinga okulaba Bihar al-Anwar, oluvannyuma lwakiri ekyakulaini ekiyitibwa Usulul Kafir. Ojja kulaba nnyo oba okulya nnyo Bihar al-Anwar, ekya Al-Majlisi n'ebirala. Ono omuwandiisi wakyayitibwa Al-Majlisi, kiina nnyo emijalladi obala n'okoowa olw'obusufu bw'obunene bwakyo, nga kyonna kikubyeko bukafiri obw'ekika ekya waggulu n'obuze n'obuyabuya obwewunyisa bw'ojja okulya mu maaso insha Allahu ta'ala. Byonna ebyo bijjuddemu obukafiri, tugenda maaso, byonna ebyo bijjuddemu obukafiri obw'ekikolo era bye bajjamu obujulizi bwe beesembesa mu buli bukafiri n'obubuze nga bw'ogenda okulaba mu maaso nga twogera ku nzikiriza yaabwe. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين. تجينا كتانديكيرا كملاما وبكمتوى وغوغامبا تي ابيبينجا بيابشيا فرقو الشيعة. وجزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين.